Atenderezwa wagurumizwe o ekitaffe etonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangaala mbasinika ekitangaala ndi kwagala mbasinikira okwagala ndi bumu mbasinikira obumu ndi dembe mbasinikira dembe mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakaasi gwakuzikira mbalamusizaako baakika na mwina abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate lwakadde kano ke tulimu ako kuchesiba kwensi ya feyo munda wepone ya wero katonda atudde munda monza ramsa katonda atudde munda mugwe nga katonda etengere dori wa dembe okubuza mtima go kutakanya na bigambo vyo gendo kubera ngo uliza sawo bisule muguruka wa yonge yuno ura mubu wabobu ikoze so kubera ngo zukusa mazima aga kutudde anenuna kubera nga tanika ebaruwe ya kadekano okuva eri mukama wafe jjajja namuzinda nsaba okore ekiko wecho muyongo ingize ekitangaale kyeru mukama atengo fulumya zaabu era mukama ingize ekitangaale kyeru fulumya zaabu mukama ingize ekitangaale kyeru fulumya zaabu mukama ingize ekitangaale kyeru fulumya zaabu mukama kwata ku mutima go olize nkuba y'omutima go omutima go ye yekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kubeera nga okoyera ggulu mu mwagalwa n'ekikula ky'ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kubeera nga oyambala ebirungo by'obulongo bw'obutukuvu sobole okubeera nga oleeta eggulu ku nsi omwagalwa mu ngeri eno nkutuutira ozukuke eri obwakatonda bwo olekerawo okubeera ng'onoonyeza katonda wabweruwo naye otegeere nti eggwe katonda azze atonda olugendo lwo era nga katonda atudde mu ndaayo weewaawo ekirala waliwo aba complaininga nti temumanyi luganda naye nga ekyombo nakikola mu version ey'oluzungu ate era ne ku YouTube channel waliwo playlist ey'emisomo gyange egy'oluzungu nga newankubadde kati sikikyasomesa gya luzungu naye waliyo emisomo 50 abayagala ekyombo eky'oluzungu abatategeera luganda mugende ku community post eya YouTube eya zuulo obwakatonda bwo nateekawo era link ey'ekyombo eky'oluzungu musobole okubeera nga nakyo nga mukikola abatategeera luganda waliwo abategeera oluganda nga lutono nnyo nnyini ddala weewaawo kale kansuubire nti ensonga eyo nayo mugitegedde abaagalwa nga tweyongera okubeera nga tutambulira mu mayengo ag'obwajjajjaffe ekiwanuka wamu n'amayengo ag'ekikomo agava mu kibiina kye tutudde mu bwakaliisa abaagalwa enguvu yaffe oba akakulenge kaffe ak'omusanvu keebongeramu amayengo ag'ensi eya waggulu abaagalwa kino kiba kitegeeza nti tuba tweyongera okuyingiwala okufuuka abajja oba obulongo bwaffe nga wetutondawo n'okuwangawo seŋŋendo nnattimba omujja mukitegeera era kiba kitegeeza nti akakulenge kaffe kano ak'enguuvu kabeera kayakaayakana n'ekitangaala kino kiteekawo ekisoke eky'ekitangaala y'ensonga lwaki muwuliriza abamu naddala abapya nga muwulira ekiwujjo ekiri waggulu wo abakadde mukimanyi naye kigenda kubeera nga kyeyongera amaanyi kigenda kubeera nga kyeyongera amaanyi maaso awo we tugenda mukitegeera kino kisoboseze okusobola okubeera nga tuyinjiwala mu mulimu gwaffe ogwatuleeta wano era tusobole okubeera nga tubeera ensigo etonda n'enaateekawo seŋŋendo nnattimba omujja mukitegeera abaagalwa ekitangaala kino ekya zaabu n'ekyeru kituddemu obufundikwa obw'obwa Naalongo obutukuvu wamu n'obufundikwa obw'amagezi aga bulamu Christ consciousness wamu
n'ekitangaala eky'ekikomo Diamond Light. Mukitegera. Era nga amayengo gano tugawuliriza mu nsi yaffe ey'ebikwatibwako nga akazita akabeera katwereddwa ku mutwe gwo. Oba abamu ne bafuna n'embeera ey'okufuna nga kanzunzu. Mukitegera. Oba oluusi n'ofuna okuzimba mu bigere. Mukitegera. Mu ngeri eno tukusaba obeere mwegendereza oleme kugwa kubanga akaseera kano kibeera kikuya obeera oyita mu kaseera k'okulinnya ekigere ku ttaka ery'omwaliiro oguddako. So oyina okubeera ng'oli stede oleme kugwa. Mukitegera. Kubanga oba ozuula ku linnya kigere. Manyi ebintu bino wandibanga tobitegera naye osobola okubeera ng'oli awo naye nga olinnye ku ttaka lya njawulo ku bano abalala abakyali mu nsi eyo eya wansi gye bakyalinnye nga gye bakyalinnyako. Nga niwankubadde mu kulaba mulaba nga muba mulinnye ku ttaka lyerimu. Naye gwe aba ali mu dimension eya waggulu oba olinnye ku ttaka lya njawulo. Kitegera. Mungeri ena bagalwa muyambale ekisa ekyenguvu yamwe ebatuddeko. Era muwambatire amaanyi ag'obwannaggwano bwammwe mumanye nti ye mmwe bakabaka aba abatudde mmaanyi gammwe oba n'abagereka abatudde mmaanyi gammwe ag'obwakatonda bammwe. Mukitegera. Era kino kigenda kubeera nga kyeyongera nnyo ddala kasita tunaabeera nga tuyise mu nnaku za mwezi abiri Januari wano kigenda kubeera nga embeera restarting oba egenda okubeera nga ezza bujja amaanyi gaffe tujja kubeera mu bwalwavu lunkupe gye tuyita 0 reset eri ensi yaffe. Mu ngeri eno enjuba ne sseŋŋendo Jupiter ejja kubeera ku 0 degree ng'etuyingiza mu lufungo olw'obwa Mukasa. Mukitegera. Weewaawo. So brief eyo njagadde okubeera nga nayo njibategeeza. Weewaawo. Ebbaluwa okuva eri jjajjaffe Mukasa emanya jjajjaffe Namuzinda egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwenna abaagalwa. Abaagalwa, tubaweereza omukisa ogw'okwagala wamu n'ekitangaala mu kadde kano era nga tubaaniriza okubeera nga mweggulirawo obubaka bwaffe eri emitima gyammwe. Abaagalwa, muli kutambulira mu makubo mu ddemeezi ery'amayimiswa gammwe era nga kati mutandise okubeera nga mweggyamu ebyo byonna ebibadde bitambulira mu mmeeme yammwe ey'ekitambo okubeera nga mutonda. Mukitegera. Nga we mudda mu bbanga erya Katonda wammwe atudde mu nda yammwe. Mukitegera bagalwa. Buli w'ofuna okutegeera n'okumanya engeri ekitambo kyo n'emmeeme y'ekitambo kyo we kikola omwagalwa kikuyamba okukyeggyamu. Ezimu ku mpulizo ennene zitudde mu mmeeme z'ekitambo kyo era nga zikuteekamu empulire ey'okwesalira omusango. Okitegera. Kino kyetobeka mu ngeri gye weeyisaamu n'abalala era ne kikuleetera okubeera nga buli kiseera weesongamu ennwa n'okwesalira omusango. Okitegera omwagalwa. Mu byaddala osobola okuwulira empulire ey'okwesalira omusango eri abalala oba eri ggwe kennyini. Okwesalira omusango omwagalwa kintu ekiva mu mmeeme y'ekitambo kyo ekikukuumira mu kkomera ey'ensi ey'obulimba. Mukitegera. Kubanga buli kintu kyonna kitudde mu yo.
buli owejjako embeera ey'okwesayira omusango kiba kitegeeza nti oba weefudde ow'eddembe. Mu ngeri eno weebuuza okikola otya? Ky'olina okusooka okubeera ng'okola. Beera kalabirizi w'ebikolwa byo. Ebyo ebikuleetera okubeera nga osalira n'okulamula abalala. Era n'osanga nga omusango gubasinze obanga naawe gukusinze. Omwagalwa, ekirooto kyazimbibwa emmeeme eyo ey'ekitambo kyo. Kitegera. Era ng'ekirooto kino kye kizimba buli kintu kyonna si mayengo ga kwagala na ddembe nedda. Mu ngeri eno tukusaba omanye nti buli kikola kyo kyonna ekitali bumwamu n'okwagala wamu n'eddembe omwagalwa kibeera kikolwa kya kirooto. Era w'obeera nga toyina kutegeera na kumanya engeri emmeeme ye ey'ekitambo kyo weeramula era weesayira omusango abalala n'okwesayira omusango. Omwagalwa, kiba kitegeeza nti oba okyatambulira mu kirooto. Oba toli bumuwamu ne Katonda era tebibeera bya ddala. Kiba kitegeeza nti ebikolwa byonna ebitali bumu n'okwagala n'eddembe si bya ddala. Mukitegera, bino byonna biwundibwa n'ebikolebwa emmeeme eyo ey'ekitambo eriggwe n'eri abalala. Mukitegera, kiba kitegeeza nti tabeera wa ddala ggwe kennyini nedda, tabeera Katonda gwo. Yabeera akola ebyo nedda, kibeera mmeeme y'ekitambo kyo. Kiddemu, it's not your true self, your God self, but your ego mind. Mukitegera, engeri yonna yokka gy'osobola okubeera nga weggya mu kirooto kwe kubeera nga olinnya mayengo ag'emitendera egy'ensi eya waggulu. Katonda n'asobola okubeera nga akuyamba okubeera nga otambulira mu mazima go. Kubanga ekirooto si kya ddala. Buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku mazima gano, kikusobosoza okusobola okubeera nga weesanga n'okubeera nga weggyamu ebintu byonna eby'okwesayira omusango n'okusayira abalala omusango. Okitegera? Kino kikuyamba okusobola okubeera nga olaba ekirooto n'otegeera n'obwakatonda bw'obwannamaddala obutudde mu balala ne mu ggwe kennyini. Kino ne kikusobosoza okusobola okubeera nga weeraba n'abalala ng'okozesa eriiso erya Katonda. Kino ne kikuyimusa okuva mu kirooto ky'ozze obbulukukiramu akaseera konna. Okitegera? Omwagalwa, gano mayimusibwago. Era nga buno buwanguzi bwa kitangaala kyo. Manya nti buli kintu kyonna kitambula bulungi era nga tukwaniriza ewaka. Omwagalwa, tukusaba tukutegeeze nti tutambula wamu naawe buli kigere ky'otambuza tukitambula. Omwagalwa, oyagalwa nnyo n'okusinga w'osobola okubeera ng'okirowooza buli kadde. Ndi Namuzinda, nkuleetera amazima gano. Atenderezwa gulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.